Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu obwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano, nsaba okole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu mw'otudde. Omwagalwa, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Mu ngeri eno, empandiiso ze baakuwandiisaamu nti okolerera ggulu, omwagalwa, za bulimba. Ekikula kyo ekya ddala kye bayita obulongo bwo butudde mu ggulu. Omwoyo Omutukuvu ye ggwe. Ye ggwe Mwana era ye ggwe Mwoyo Mutukuvu era ye ggwe ettonde ettukuvu ery'obutonzi. Zuukuka eri Obwakatonda bwo. Olekere awo okubeera nga osuubira Katonda wabweru wo. Kubanga Katonda ali wabweru wo ye Katonda ow'ekitambo kyo. Odde mu Katonda ow'ekitangaala kyo, Omwoyo Omutukuvu atudde munda yo. Mukadde kano njagala kubeera nga mbayigiriza empanga eya engatto. Katugambe nti abasamize bwe tubeera nga tugenda mu bifo oba mu mikolo egy'aba jjajjaffe, kyandibadde kirungi tubeere n'engatto zaabwe, naddala eza Lugabire. Tolinda kubeera nga bazikusaba, buvunaanyizibwa bwaffe nga ffe okubeera n'engatto ezo. Funa engatto eza Lugabire oba zonna ezibeera zikulagiddwa mu bubaka okusinziira ku jjajjaawo kubanga ye mukamaawo. Engatto zino bw'obeera ng'ozifunye, funa ekikoola ky'omulamula okiteeke, ebikoola bibiri obiteeke mu buli ngatto ez'ebbiri. Then okwate emmwanyi nnya nnya ku mu buli mukono, okoowoole bajjajjaabo mbw'emizimu emizaddere emirungi, emisange emizaddere emirungi, amayembe amazaddere amalungi, abalongo abatonda bazaale ne bakasowole oba be bayita abawunde, obanjulire engatto ezo nti ze ngatto zaabwe era bazikozesenga okubeera nga bakukuumanga yonna gy'obeera ng'otambulidde ng'oli mu ngatto zaabwe, waleme kubeerawo kikyamu kyonna kikwambala. Then okwate emmwanyi ezo nnya oziteeke waggulu w'omulamula ng'oguyingizza mu ngatto, ebikoola by'omulamula buli ngatto ng'ogiyingizzaamu, then teeka emmwanyi ezo kungulu w'emiramula egyo, then ozireke mu kifo ekyo okumala essaawa 12 n'okusobamu. Oba okitegera kye twandigambye, katugambe ng'olunaku lulamba, ozirekewo, then abakulu bajja kubeera nga baziwanze. Naye mu kino toyina zinaabiramu, toyina zinaabiramu. Oli wa ddembe kuzooza biki zonna zirongoose bulungi, ziyonje, naye toyina zinaabiramu. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri Ssaalongo Kawagga ne Naluwagga abamanyikiddwa nga Archangel Ezekiel ne Archangel Methodist. Methodist ye Naluwagga, Ezekiel ye Kawagga. Weewaawo. Tubalamusizaako mwenna abaagalwa. Ndi maama wammwe Naluwagga ne Ssaalongo Kawagga. Abaagalwa, tubalamusa n'okwagala kwaffe. Olwaleero tuyagala okubeera nga tuyogera ku kuwambaatira okuwambaatira obwetengeredde bwo obw'omunda. Omwagalwa, muli mu biro eby'omukisa omungi okubeera nga musenvula mu lugendo lw'amanyisibwa gwammwe. Abaagalwa, amayengo mangi okuva ku mitendera egya waggulu ageeyongera okubeera nga gajja eri ensi yammwe, era nga bingi bitereezebwa ku ebyo byonna bye mwagala okubeera nga mutereeza mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega. Abaagalwa, biri mu kadde kano okubeera nga bitereezebwa. Oba mukitegeera? Okusobola okubeera nga bijjawo amayengo gonna ag'empulira zammwe ze muzze mukuŋŋaanya mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, okukyusibwa kw'amayengo gano okusobola okubeera nga gava mu butalabika okudda mu bulabika, abaagalwa, bigenda kubeerawo mu ngeri ey'obwangu, kubanga bingi ebitereezeddwa, era nga kino kye muzze muyaayaanira okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, ebiseera ebisinga muyagala okubeera nga mulina okutegeera n'okumanya okuyaayaana kwammwe gye kuva. Abaagalwa, okuyaayaana kwammwe kuviira ddala mu mutima gyammwe, mu nnamuziga y'omutima gwammwe. Tekuva ku ebyo ebiri wabweru wammwe. Amayengo ag'okuyaayaana kw'abalala kuva ku mayengo gaabwe nga bo. Oba mukitegera? Era mu ngeri eno, abalala bye baagala byandiba nga bya njawulo ku ggwe by'oyagala okusinziira ku luyimba lw'omutima gwo. Mu ngeri eno, obeera weetaaga obwerufu ku kiki ekituufu kye weetaaga mu bulamu bwo. Omwagalwa, okuwambaatira obwetengeredde bwo obw'omunda kye kimu ekikuyamba okusobola okubeera nga ofuna obwerufu obwo. Buli w'oyingira munda, omwagalwa, oteeka essira eri okuyaayaana kwo n'ebyo by'oyagala na kiki ekituufu mu ddemeezi lyo oba mu kkomo oba mu kkubo lyo. Era kiba kitegeeza nti oba oyagala obeere nga oteeka essira eri omulimu gwo, era ogatte ettaffaali ku kuyimusibwa kw'entegeera y'abaana b'abantu okubazza mu ntegeera ey'emitendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, muyina ettaffaali eritafaanagana na balala lye mulina okubeera nga mugatta ku kigenda mu maaso. Era nga okwerula kw'eggi lyammwe n'ensi yammwe kiyamba nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mutegeera kiki kye mwetaaga mu butuufu ne ki kye mulina okubeera nga musalawo mu lugendo lwammwe. Okutandika enkola eno, weetaaga okufuna obwerufu mu nsi yo ng'okozesa omuliro ogwa kakobe ow'amazzi gw'oyita violent flame mu Lunyanyembe. Abaagalwa, tulaba kino, tulaba omuliro ogwo ogwa kakobe ow'amazzi nga gutambula mu ggi lyo n'ebifo byonna ebikwetoolodde. Wuliriza okuddizibwa obuggya. Kino kiyamba nnyo nnyini ddala okuggya amayengo ago agatali bumu wamu naawe. Era kino ne kiteekawo omutendera ogukuyamba okusobola okubeera nga ofuna obwerufu mu ddemeezi lyo. Nga weeyongera okubeera nga okozesa omuliro guno ogwa kakobe ow'amazzi gw'oyita violent flame okweggyamu ebyo byonna ebitatuukiridde, omwagalwa, wandiwulira enkyukakyuka mu mayengo go nga kigenda mu maaso mu nsi yo. Omuliro guno ogwa kakobe ow'amazzi gukuyamba era gukuteekateeka okudda mu bbanga erituddemu obwerufu bwo. Abaagalwa, kati w'obeera nga osobodde okubeera nga ofuna obwerufu n'okutereeza amayengo go, kati kola ekiruubirirwa eky'okubeera nga oyingira munda. Teeka essira eri obwetengeredde bwo obukutuddemu. Mu ngeri eno, wandiyaayaana okubeera nga otambulira mu mbeera ey'okusirikako. Wuliriza eddembe munda yo n'ekiruubirirwa kino. Omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba ojja essira eri ensi ye eya wabweru ng'otandika okuteeka essira ku biki ebituufu eri olugendo lwo. Leka ekiruubirirwa kyo kiwummulire ku nnamuziga y'omutima gwo, kubanga ku nnamuziga y'omutima gwo kwe kutudde ettonde lyo ettukuvu erikulindiridde buli kaseera, era nga ku nnamuziga y'omutima gwo we watudde ekikula kyo ekya ddala, era nga kye kifo ekituddemu obwetengeredde bwo obutukuvu. Omwagalwa, buli w'owummulira mu ddembe erya nnamuziga y'omutima gwo, obeera mu, mu, mu bwetengeredde bw'omunda yo, bw'amaanyi g'omunda yo. Kino ne kikuyamba okubeera nga oteeka n'essira eri ekikoowe ekyo ky'oba ossa mu lugendo lwo. Wuliriza amayengo gano nga gayingira ate era nga gafuluma, nga tewaliiwo bukuubagiro. Naye leka buli kintu kyonna kitambulire ku mutendera gwakyo. Nga okkiriza enkola eno nkubeera nga yeeyongera eri obulamu bwo, wuliriza nga oli bumu wamu ne nnamuziga y'omutima gwo era okakkanire mu kubeera ekyo. Oba okitegera? Kiba kitegeeza nti oba weggyeeko eri ebiwoggana ebiva wabweru wo n'okkakkanira mu maanyi ag'omunda yo. Amaanyi ag'obwetengeredde agatudde munda yo gakugattaganya wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Era kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna eby'okuddibwamu era ebibuuzo byonna by'olina mu lugendo lwo. Oba okitegera? Kubanga obeera weggyeemu ebintu ebya wabweru okusobola okubeera nga bikunyega eppeesa mu lugendo lwo. Era kiba kitegeeza nti oba osobola okubuuza ebibuuzo n'ofuna eky'okuddibwamu mu kkubo lyo eggolokofu okuva eri obutukuvu bwo obukutuddemu. Mu ngeri eno ebintu byonna ebiva wabweru wo bibeera tebikwatako. Bibeera tebikwatako. Era obeera tolina kubeera nga obiwa obudde kubanga oba ozudde amazima go agakutuddemu. Kino kiba kitegeeza nti oba otandise okubeera nga ofuna eriiso erya kisajja kikulu n'ekikazi kikulu eri buli kintu kyonna ekijja eri obulamu bwo. Era nga we weeyongera okubeera nga otuula mu bwetengeredde obutudde munda yo, obeera bumu wamu ne nnamuziga y'omutima gwo wamu n'eddembe lye erikutuddemu, era n'ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki ky'oli nga omwoyo era ekitonde ekitukuvu eky'ekitangaala. Omwagalwa, obumu n'obutukuvu ge maanyi go. Obwetengeredde munda bwo bweyongera okubeera nga bujja eri entegeera yo kasita otegeera obumu bwo n'obutonzi bwonna. Kino ne kikuwuliza empulira ey'obumu wamu n'abantu bonna ne baganda bo bonna. N'olaba nga waliwo ekibafaanaganya mmwe mwenna n'abalala bonna, nga newankubadde muli ba njawulo mu langi ey'ebyombo bye mwambadde oba emibiri gye mwambadde, naye emyoyo gyammwe giri gye gimu. Buli entegeera eno weeyongera okubeera ng'ekulaakulana eri ensi yammwe, muwuliriza empulira eyo nga yeeyongera okubeera nga ejja ku lw'obulungi lwa buli kinnoomu era n'ogatta ettaffaali ku nteekateeka ennene ebwaguuga eri buli kinnoomu. Omwagalwa. Mumanyi nti obumu bwammwe butudde mu nda yammwe, mu bwetengeredde obutudde mu nda yammwe, era kye kibayamba okusobola okubeera nga buli kiseera mujjukira amazima ago. Era nga mbasaba, tubasaba mweyongere okubeera nga mufuna akadde muyingire mu nda yammwe. Kino kijja bayamba nnyo okusobola okubeera nga mudda ku mitendera egy'eddembe eritudde mu nda yammwe mu kkubo ery'amayimusibwa lye mulimu oba lye muyita Ascension Path. Abaagalwa, tuli basanyufu nti kati muli kuwambaatira obwetengeredde bwammwe obw'omunda era nga mulina okuyaayaana ku lw'obulungi obusukkulumu. Mumanye nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Yeffe, yeffe bajjajjammwe Kawagga ne Naluwagga. Abaagalwa, tubeetoolodde n'okwagala kwaffe. Leka kibe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.